Ng'oggyeeko ekyo, Omuganda yasobolanga okuba nga buli w'ayitiddwa wonna okukola emirimu egiyamba abantu bonna okutwalira awamu, yasobolanga okufuna okuba ng'ayimukiramu nga talina na ky'abuuzizza kubanga byonna byali bimaze okutereera ewaka. Noolwekyo ekigambo ky'okugenda okugola enzizi, ekigambo ky'okukola enguudo, ekigambo ky'okukola entindo, ekigambo ky'okuzimba embuga ez'abantu bonna be bayinza okukwataganira ng'ebitawuluzi n'ebintu ebirala byasobolanga bulungi okukolebwa kubanga Omuganda yasobolanga okuba nti alina obudde obukola ensonga ezo. Noolwekyo national duty oba ebintu by'abantu abangi eby'olukale byasobola bulungi okukolebwa ng'amaanyi n'obudde we biri nga tewali muntu yeeganya kubanga amanyi ewaka wateredde bulungi. Kaakati ekyo yono kyagendanga nti n'okugenda okusoma n'okuyiga n'okuteesa n'okukuba entotto n'okukwatagana basajja na basajja mu mitendera egy'enjawulo okuva ku byalo okugenda ku miruka, okugenda ku bitaawuluzi, okugenda ku magombolola, okutuuka ku masaza, kumpi kutuukira ddala kukiika embuga, byasobolwanga bulungi okukolebwa kubanga emirimu gyali gita Omuganda okusobola okuba nti asobola okukola emirimu egyo nga talina buzibu bwonna. Kankomewo.